Abavuzi ba boda mu kibuga Kampala nga bano bawagizi ba General MK basabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okufuba okulaba nga amuwummuza amagye kibasobozese okuteekateeka omuntu waabwe asobole okutuuka mu kalulu akajja 2026 nga bamaze okumwetegekerawo obulungi. Bano bavudde mu magombolola 5 mu kibuga Kampala era nga basinzidde ebitundu ebyewandegeya kuyisaawo obubaka bwabwe buno. Agoba boda mu Kampala nga bawagizi ba Team Muhoozi Project batadde ku nninga omukulembeze w'eggwanga era nga ye ssentebe w'ekibiina kya NRM Yoweri Kaguta Museveni okuwummuza mangu mutabani we General Muhoozi Kainerugaba amagye basobole okumuteekateeka obulungi kimusobozese okuvuganya ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga mu 2026. Bano okuva mu magombolola 5 ezikola ekibuga basinzidde wandegeya okulaga nga bwe bawagira General Muhoozi mu kalulu akajja nga Frank Mawejje ssentebe waabwe bwalambuludde. Abawagizi ba General Muhoozi Kainerugaba nga mukwano gwaffe situmanyi oba jjajjaffe akyalina essuubi erikomawo ne mu buli ngeri yonna tuli mu kweteekateeka naye okumunoonya kumusaba atulekere omulembe gwaffe nagwo gukwatemu. Ye akulira ekisinde ekyasisimuka Uganda naye era nga muwagizi wa Muhoozi Project Frank Gashumba asabye abavuzi ba boda okwekuuma okusobola okutuusa General Muhoozi mu buyinza. Alex Odori akulira enteekateeka z'abavubuka mu maka g'obwa President asabye abavubuka okwenyigira mu mirimu emirala egivaamu ensimbi n'okwekulaakulanya. Era tugenda kukolagana wamu nabo okulaba nti ebigendera bye bitukirira bayambe waliwo ssente z'emyoga weeziri. Basinzidde wano ne batongoza enteekateeka eya MK Boda Initiative ng'eno nno mwe bagenda okuyita okufeffetta abawagizi ba Muhoozi okwetoloola eggwanga wadde nga myuka nnankulu w'ekibuga Edward Luyimbaza abalabudde nti kino tekibeeyibaaza butagondera biragiro nga bakolera mu kibuga. Byachambadde Lawrence ne Ora Gabriel ku Salt TV Omunyo.